bannaye munzikirize bano bomba kube kinywa kuba sirina budde bwinza kukolera ono vidiyo nono bano bamasiikini ono n'ekiggulu kyayo tamanyi kyagenda kulya ali wano asinika mannyo kati ono kadama wabe mukazi wattu alina abaana munaana kampani yakiyamba nekigyeyo mu kyalo passipoti ekimanyi bbeeyi yaayo kyayita mu buyisi mu kampala mpaako yapoti bakitwala mu kibasi kya kampani ne bakanyugamba walabu kitayinza okukwata kakadde omwezi kivayo kisinikira ebinyo ku big size bebe kulu kati otumuvuma ekivumo ki ye kennyini kivumo yeeremererwa kiriko obulemu kyazaala mu mulalu kati nga nze mpona obudde yenna ebituttwa ku mutwe naye avudde awo endowooza olw'okuba ng'omuwalabu yamukulya teke nevaamu eryanda bismartphone yateeka muli bisikwintaki byana yeeraba tinajjuza mu yettwe kati kano kamulekwa kasajja katunga tonyezeka n'okuseka tekamenki kagenda kulya leero kyaggulo kali ku bebe kulu kasaamirira ne mwe abaana bannuupo ka mbabuuze mwembeera gye muli mulaba ng'esanyusa seyo mba temunakola vidiyo musoka mugane bannaye nga tuli bubi ne mwebuulirira okitegeera ennamba esinga obungi abali mu nnuupo muli bubi nnyo mwetaaga kusabira laba ekiyumba mwoyo olinga alisasula mu kiyumba ky'embizi gwe kavubuka ggwe olemeddwa okugenda okukoloda mu kwasaamirira anti wadde oyagala kukwogerako kankwogereko ogusimba kuba nali nalayira obutakwogerako ggwe tolina makulu okitegeera nze omuntu enakola vidiyo naawe mula ekigambo ekyobuseegu nakiyisa mu kamwa ke sinza muwa budde kitegeera kuba ndabye dda gye wavanga nnyoko ne kitaawo bonna beebo bali mukuza omwana obulungi n'okulamuwawa kati sigenda kunenya gwe ngenda kunenya bazadde abazadde abakuza abaana ebyannanga bino mukubirengawo emiggo nga bito bwe kigaana okuteera kizaalukuke mulee bw'atunula naye alina galofulendi alina okuba galofulendi aye omwafanagano ono toyinza kubana galofulendi ng'alimu amagezi ng'ofaanana oti kati ng'ogamba nti kino kikazi yinza okuba ne boyfriend alimu amagezi kifuna kyazaala mu mulalu tekimanyina gye yali musajja teyawaŋŋankuka tekimanyina gye yalaga kinnamwandu kiri ku tikitooko kyasaamirira kimedde okukola emirimu gyabo okyali mwena mu yunifoomu za muwarabu oli mu kwasaamirira wacha wewe.